Okubikkulirwa essuula 13. Awo ne ndaba ekisolo nga kiva mu nnyanja. Kyalina amayembe 10 n'emitwe 7. Kyalina engule ku buli jjembe, ne ku mitwe gyakyo nga kuliko amannya agavvoola Katonda. Ekisolo ekyo kye nalaba kyali kifaanana ng'engo. Ebigere byakyo nga biringa ng'ebyeddubu, akamwa kaakyo nga kalinga ak'empologoma. Ogusota ne guwa ekisolo ekyo amaanyi gaagwo, n'entebe yaagwo ey'obwakabaka n'obuyinza bungi. Ogumu ku mitwe gy'ekisolo gwali gulabika ng'ogufumitiddwa ekiwundu eky'okugutta, naye ekiwundu ekyo eky'okugutta ne kiwona. Ensi zonna ne zisigala nga zeewuunya ekisolo ekyo. Abantu ne basinza ogusota kubanga gwawa ekisolo obuyinza bwagwo. N'ekisolo ne bakisinza nga bwe bagamba nti, ani yeekana ekisolo kino era ani ayinza okulwana nakyo? Ekisolo ne kirekebwa okwogera eby'okwewaana n'okuvuma Katonda, era ne kikkirizibwa okuba n'obuyinza okumala emyezi 42. Ne kitandika okuvvoola Katonda n'okwogera obubi ku linnya lye ne ku kifo kye mwabeera, ne kivuma n'ababeera mu ggulu. Era ne kikkirizibwa okulwanyisa abantu ba Katonda n'okubawangula. Era ne kiweebwa obuyinza ku bika byonna ne ku bantu bonna, ne ku nnimi zonna ne ku mawanga gonna. Abantu bonna abali ku nsi, kwe kugamba abo okuva ensi lwe yatondebwa, abataawandiikibwa mannya gaabwe mu kitabo eky'obulamu eky'Omwana gw'Endiga eyattibwa, balisinza ekisolo ekyo. Buli alina amatu awulire. Buli eyategekerwa okutwalibwa mu busibe wa kusiba. Buli eyategekerwa okuttibwa n'ekitala wa kufa kitala. Awo okugumiikiriza n'okukkiriza kw'abantu ba Katonda we kutegeererwa. Awo ne ndaba ekisolo ekirala nga kiva mu ttaka. Kyalina amayembe 2 ng'ag'Omwana gw'Endiga, era nga kyogera ng'ogusota. Ne kikozesa obuyinza bwonna obw'ekisolo ekyasooka, nga n'ekyo kyennyini ekyasooka kiraba. Ne kiwaliriza ensi n'abagirimu basinze ekisolo ekyasooka, ekyawona ekiwundu ekyali eky'okukitta. Ekisolo kino ekyokubiri ne kikola ebyewuunyo, ne kiragira omuliro ne guva mu ggulu, ne gukka ku nsi ng'abantu bonna balaba. Ne kirimbalimba abantu abali ku nsi, nga kikozesa ebyewuunyo bikyakkirizibwa okukolera mu maaso g'ekisolo ekyasooka. Ne kibalagira okukola ekifaananyi eky'ekisolo ekyo ekyafumitibwa ekitala, naye ne kisigala nga kiramu. Ekisolo kino ekyokubiri ne kikkirizibwa n'okussa omukka ogw'obulamu mu kifaananyi ekyo eky'ekisolo ekyasooka. Ekifaananyi kyogere era kisise bonna abagaana okukisinza. Abantu bonna, abato n'abakulu, abagagga n'abaavu, ab'eddembe n'abaddu, ekisolo ne kibawaliriza okuteekebwako akabonero ku mukono ogwa ddyo oba mu kyenyi. Buli muntu n'agaanibwa okubaako ky'agula oba ky'atunda, okuggyako ng'amaze okuteekebwako akabonero ako, kwe kugamba erinnya ly'ekisolo oba ennamba etegeeza erinnya lyakyo. Ekyo kyetaagisa amagezi. Ow'amagezi yeetegereze amakulu g'ennamba y'ekisolo ekyo, kubanga y'ennamba etegeeza erinnya ly'omuntu. Ennamba yaakyo eri 666.